chama de Kaliku, Sando, Kuanda, Zabu, Kuanda, Mateka, Kali, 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 So, esatu eminondi ena tuinawo zino wanene zisoka ne tubeerawo n'endala zino ne tubeerawo ne zino ne tubeerawo ne zino naye olwaleero tugenda kusooka kunnyonnyolako zino obeere nga muzitegeera bulungi kati tugenda kutandika ne road design zino namba emu namba emu eno bw'oba ogirabye oteeka okuba nga olitegeera omugaso gwayo bw'osanga lina ekkoona kiba kitegeeza nti bw'osanga kano akabonero kakulaga nti ekkoona ligenda kuweta nga lidda side ya left kiba kitegeeza kendeeza speedi n'okukipinga left eyo namba emu then namba bbiri eno road design ekulaga nti ekkubo ligenda kuweta nga lidda side eno eya left era nalyo era kitegeeza kukipinga left n'okendeeza speed toyina kuyisiza w'osanze kkoona wonna ayo namba bbiri tugimaze then akabonero namba ssatu kakulaga nti ekkubo lirina amakoona agasukka mulimu n'olwekyo ojagenda eno bw'oti omalodde eno ate weyongereyo olege era toyina kuyisizaawo olina n'okukendeeza speed road sign namba 4 oba namba 4 ekulaga nti eno main road naye waliwo ekkubo eri crossinga mu main road era kitegeeza kendeeza bw'oba ogenda kuweta side eno oba eno olina okuindicatinga oba okuteekamu indicator nga wakyabulayo akagapu akamala oba ka distance okuwoninga banna abakuva emabega ne maaso nti ogenda kuweta oba ogenda kweyongerayo kitegeeza kendeeza sipiidi omale okuyisa wano awali amakubo gano oyongere sipiidi oluvannyuma lwakyo yo namba nnya tugimaze tuli ku namba ttaano road sign namba ttaano ekulaga nti eno main naye ku saidi ya left kuliko ekkubo erijoininga main kiba kitegeeza kugenda sipiidi ntono era omale okuyitawo wano olyoke oyongeze sipiidi yo namba ttaano tugimaze tuli ku namba mukaaga namba mukaaga ekulaga nti eno main naye mu maaso eno waliwo ekkubo eddala erikulosinga eno ekitegeeza main eno ekoma wano oteeka okuba nga odda left oba right tolina kupulaningira wano oteeka okutuuka ano ng'omaze okuteekamu indicator side ki gy'olaga si kuyiyizaawo nti ate obanzire noba erya yo mukaaga ewedde tuli ku namba musanvu namba musanvu ekulaga nti ova eno n'ekkubo limu naye bw'otuuka wano gafuuka amakubo abiri era nawo kitegeeza kendeeza sipiidi osobole okuyitawo obulungi nga ne olaze ne indicator wajjo saidi kijyodda eyo musanvu tugimaze tuli ku road sign namba munaana namba munaana ekulaga nti eno main naye ku saidi ya left waliyo ekkubo erijoininga main ate bw'ogiyisa neweyongerako mu maaso katono ne kurayiti waliyo ekkubo erijoininga main kiba kitegeeza okendeeza sipiidi omale okuyisa amakubo gano olyoke weeyongereyo awo ne bw'oyongeza sipiidi zo kasobera nga ogayisizza tuli ku road sign namba mwenda namba mwenda ekutegeeza round about bw'otuuka ku round about wano oteeka okuba nga wakendeezeza dda sipiidi olina okukipinga left twetoloola tuyita left side wano waffe uganda tuvugira ku mukono gwa kkono togezaako kuvugira ku mukono mulala
wakuno kwe tuyita abotuuka wano toyina kulivansingirawo nobanga obadde ogenda wano noyitawo katono togamba nti kanziremu emabega olina okwetoolola noddamu nokola kine wesetinga newejiba mirundi kumi tewali akuvunaana singa obeera wetoolola naye nga toyina kulivansinga wadde okupulaningira wano eyo namba mwenda tugimaze Lord Sign namba kumi etegeeza anti bino bitaala bya kkubo oba traffic sign. Traffic sign eno bw'oba ogisanze kino ekitaala ekimyufu kitegeeza kuyimirira ekitaala ekya yero oba orange okwetegeka emmotoka obadde ogizikiza ddamu starting kulwokubanga green etegeeza go oba kugenda olabira green weyongereyo ate tosigala ng'okyali awo nga bakulaze green enamba kumi tugimaze tuli ku Lord Sign namba kumi n'emu namba kumi n'emu kana akabonero kakulaga nti ove eno nga wagazi naye bw'otuuka mu maaso eno wafunda left and right n'olwekyo kendeeza speed kumi n'emu tugimaze tuli ku kumi na bbiri kumi na bbiri ekulaga nti ekkubo ligenda kufunda side ya left kiba kitegeezeera kukendeeza speed kubanga eno wafunda bw'omala okuyitawo oba osobola okweyongerayo kumi na bbiri ewedde tuli ku kumi na ssatu kumi na ssatu ekulaga nti oveeno n'amakubo abiri naye bw'otuuka eno waggulu lifuuka limu n'olwekyo era kitegeeza okugenda sipiidi ntonotono kubanga ekkubo ligenda kufuuka limu eyo kumi na ssatu tuli ku kumi na nnya kumi na nnya ekulaga nti oveeno n'ekkubo limu naye bw'otuuka mu maaso gafuuka amakubo abiri era kitegeeza kugenda mpola ate bw'otuukira wano oteeka okubanga omanyi wa gy'olaga kumi n'emu tugimaze tuli ku kumi na ttaano kumi na ttaano kana akabonero w'okalabira omanya oluguudo luno lukutwala ate ne lukuzza kiba kitegeezo ojja kgenda nalo ate lukuzze eyo namba kumi na ttaano kumi na mukaaga kumi na mukaaga kana akabonero kaba kakuwoninze kitegeeza genda mpola eiza wayinza okuba nga waliyo akisidenti oba waliyo emmotoka efiiridde mu kkubo kana akabonero tuyinayo akatempolale n'akapamanenti bw'osanga akapamanenti katera kubeera awali akaserengeta ak'amaanyi ennyo ng'ate sayidi waliyo oluwonvu oba olunnya oba olukko olunene ennyo n'olwekyo bateekawo ne sipiidi ze baagala otambulireko kati toyina kuziyisa z'obeera olabyewo bakateekawo ne sipiidi ne baziwandiikawo eyo kumi na mukaaga kati kumi na musanvu ekulaga nti 4.4 meters wano waggulu mu buwanvu bwe muti emmotoka erina ezo mita gye bakomako okukkiriza okugendayo eyo eyiyo bw'eba esukkawo togezaako okugendayo ku lw'okubanga wayinza okuba waliyo ettaawo oba basementi nga nyimpi ng'ate emmotoka yo mpanvu bino ebipimu bibakkiriza n'okukka wansi togenda nga bisukka wano ekumi na musanvu tugimaze kumi na munaana ekulaga nti lino ekkubo lirimu aganya aganyanya n'agagulumo n'olwekyo si ddungi genda mpola kumi na munaana kumi na mwenda ekulaga hampu era nakyo kimanyi bw'okikuba osobola okufuna accident n'olwekyo genda mpola kuba bakulaze waliyo hampu kumi na mwenda tugimaze tuli ku namba 20 oba abiri abiri etegeeza drift kano kabanga katugambe ekkubo baalikola naye nga esayidi tewali mwala omwala guli sayidi emu omwala guba guli sayidi emu balina akantu ke bazimba nga bakattaanya bwe bati bakazimba bakeebasizaamu tebasima lunnya bwe ruti ko bakeebasa bwe bati nga bakazza sayidi okuva eri nga bakawunzikira sayidi ekigendererwa kayisa amazzi gajja sayidi ogazza sayidi n'olwekyo ojja mpola kubanga ojja kukkamu woti ate omale weeyongereyo n'olwekyo eyo abiri tugimaze tuli ku namba abiri mu emu abiri mu emu ekulaga nti wano bridge ova eno nga wagazi naye osanze olutindo oba ogenda kusanga olutindo kiba kitegeeza
kende za speed kwa gurutu kako rufunda bomaru duisa ate eno wadamu ne wagaziwa chitegeza genda speed uno obutafuna kabenji kubanga wajia kuba wafunda aha abili mwemu tujimaze tuliko abili mubili abili mubili ekulaga nti wanu waliwo amayinja ove kubo waliwo amayinja kiba kitegeza genda mpolo olw'ensonga amayinja gasammuka amayinja gaba gasammuka tosemberera kuli mu maaso kubanga emmotoka yiyinza okutakula amayinja nekuba eyiyo endabirwamu n'olwekyo genda mpola eyabiri mu bbiri tuli kwa abiri mu ssatu kati abiri mu ssatu ekulaga awantu awaseerera bwoba bakulaze nti awantu waseerera oteeka okumanya experience gy'olina esobola awaseerera ekyo kimu ekyokubiri gyolina okukakasa emmotoka gy'olina ya kikaaki yamaanyi esobola awaseerera kubanga waliyo mmotoka ya 4-wheel ne 2-wheel kitegeeza ya 4-wheel eba y'amaanyi eya 2-wheel ebeera nnafu kati ku byamuola be experience gy'olina n'emmotoka yo obola nti tomalaako noonya ewalala oleme kwetantala awo aha abiri mu ssatu tugimaze tuliko abiri mu nnya abiri mu nnya kulaga nti luno olusozi lw'amaanyi naye ng'ate luvaako amayinja oba ettaka ne ligwa oba liwomoggoka n'olwekyo genda mpola kubanga olusozi luvaako ettaka oba amayinja tolina kuyimirira waate olina okubanga weeyongerayo mangu abiri mu weeyongerayo naye si speed nyingi nnyo ate si kubeera nga oyimirira upakinga abiri mu nnya abiri mu nnya tugimaze tuliko abiri mu ttaano abiri mu ttaano etegeeza nti kaserengeto kaamaanyi nnyo n'olwekyo genda ng'oli mwetegefu kuba wakirira nnyo abiri mu mukaaga gye tuliko kati abiri mu kaaga olusozi lw'amaanyi nnyo kati olina n'okumanya amaanyi g'emmotoka yo na biki by'otise genda nga weetegese kuba olusozi lw'amaanyi abiri mu musanvu abiri mu musanvu wakulaga awantu awakkirira naye nga wansi waliyo omugga n'olwekyo genda mpola kubanga bwonna ovuga obubi oyinza okugwa mu mugga ogwo abiri mu musanvu abiri mu munaana wakulaga nti otuuse ku kisaawe ky'ennyonyi bw'oba otuuse ku kisaawe ky'ennyonyi ereekaana ate mayina okufumuula enfuufu n'olwekyo weetegeke erinyisa endabirwamu ate ebireekaana obyetegekere tuluwa tugane aha node tuyimiriddemu katono katweyongere mu maaso abiri mu mwenda ekulaga empewo weekulosingira kibuyaga bw'osanga kano akabonero manya kibuyaga w'amaanyi linyisa endabirwamu genda mpola teekamu amataala bwe kiba kisoboka aha abiri mu mwenda tugimaze tuli ku namba asatu namba asatu ekulaga wano waliyo oluguudo lwa treini naye nga bwebejja bateekawo geeti ne muyimirira bwemala okuyitawo ne baggulawo ebya asatu ate asatu mwemu ekulaga waliyo oluguudo lwa treini naye ate tewali alabirira gw'olina okwerabirira bw'oba teweerabiridde kitegeeza ejja kukukoona asatu mwemu tugimaze asatu mu bbiri oluguudo zebula crossing ab'ebigere bye bakulosingira bw'otuuka wano olindako ab'ebigere abo ne bamala okuyitawo then ne weeyongerayo aha asatu mu ssatu wakulaga nti wano waliwo abantu b'ebigere abakulosingirawo era kiba kitegeeza genda sipiidi ntono todduka nnyo olina n'okuyimirirawo oba obasanzeewo aha asatu mu nnya etegeeza abaana b'essomero bakulosingira wano n'olwekyo genda mpola bw'oba otuuseewo oyimirire bamale okuyitawo olyoke eyongereyo asatu mu ttaano ab'obugaali bangi mu eri eno n'olwekyo genda mpola oleme bakoona aha asatu mu kaaga bakulaga ebitulakita bino ebirima bya gulukaliki genda mpola kubanga bingi mu eri eno bwekityo oli ku asatu mu musanvu asatu mu musanvu bakulaga ebisolo by'ewaka we bikulosingira ente kati bw'oba olabikana akabonero ate tolina kutomera nte z'abandi kuba baakuwonedde dda genda mpola kuba zikulosinga aha
Asatu munana bakulaga nti ebisolo by'omunsiko bikulosinga. Bw'oba olabye akabonero kano, kendeeza sipiidi ate linyisa endabirwamu, kubanga waliyo obusolo obutonotono obubuuka, kayinza okubuukira mu mmotoka yo. Linyisa endabirwamu, todduka nnyo ate toyimirira, kubanga n'ebiri abantu oluusi bibeerawo, bw'onooyimirira oyinza okuliibwa. Aha, namba 3-9 bakulaga oluguudo lwa train naye nga luli lumu, bw'omala odduyisa obeera omaze. Teri lulala. Kati ate namba 4 bakulaga nti zisukka mu lumu, n'olwekyo genda nga weegendereza. Oluguudo lwa train za train naye nga si lumu, zisukka mu lumu. Aha, tuli ku namba 4-1. 4-1 kano akasayini kakulaga nti ekkubo likomye, terikyagenda straight, either odda left oba right. N'olwekyo nabwetyo bwetegeeza. Ate namba 4-2. 4-2 ekulaga ekkubo liri eyo naye nga si pampu, kayinza okuba oba bali mukola luguudo ne bakulaga nti ojja kwekoonako sayidi eno katono, si wawanvu nnyo. Gye kasonze ekyo kye bategeeza. Aha, 4-3 bakulaga ekkubo ligenda eyo naye wawanvuko. N'olwekyo genda nga otegeera nti bakulaze, bayinza okukakozesa awali ekkoona oba ekkubo eridda oba we bakolera enguudo, naye kabaka ku direktinga wajjo olina okugenda. Kati ate wano bakulaga azadi wana wantu si walungi n'akatono, wabi ddala. Aha, ne wano kye kitegeeza wabi, naye ate wano oyinza okugenda naye nga mpola. Naye kano ate namba 4-4 kakulaga n'awantu awabi wonna, oba aliyo saidi mazzi oba biki nga tolina kugendayo, oba waliwo masannyalaze, ebintu bwe bityo. 4-4 naye kano kakulaga wabi, naye ate osobola okugendayo mpola nga weegendereza. 4-5 4-6 ekulaga obutaala bwe beeyambisa abo abakola enguudo, nga tebulinga biri ebya traffic sign, naye obwo babweyambisa okulaga deeno oba waliwo kino oba biki bwe bityo. 4-6 then 4-7 distance indicator, kitegeeza teekamu indicator okusinziira ku sipiidi z'ovuga. Bw'oba odduka sipiidi nyingi nnyo, teekamu ng'obuzaayo distance ewerako. Bw'oba odduka sipiidi za medium, teekamu indicator okuwoninga abava emabega ne mu maaso nga onaatera nga distance si mpanvu nga kino ekisoose. Then wano awaddako teekamu indicator ng'onaatera kutuuka, kuba wano teekwa kuba ng'oli mu sipiidi ntono ddala, kano akasembayo kano akaliko akasaze akamu. Aha, bwe tutyo bwe tukomenkereza olwaleero omusomo gwaffe gwegutyo gutambudde. Ng'olunaddako tujja kugenda nga tweyongerayo n'ebiddako ebirala.